Oli ku Bokati TV. Lero, enchia, neruli. Bokati TV. Mutele voli ku Bokati TV na kuruwa lero nze sula senyo nga Jiti TV ya. Atenga mpozi tukulete de. Omukuru Sevo. Na abaana be bali mu trek. Juki ya great trek eno. Yatandika kati naku nyema begezi ise. Bagenda batambula nga bayita. Muluku mwa jiba ebimu ku bifo gye baalwanira entalo ezaali ziwerera ddala. Tulabyeko abaana nga bajja beekola obusolosolo, alabye Jennifer Fulufiga ali mu luguudo wakati awanisa amagulu ne King Michael, bonna bawanisa amagulu balaga nti bali mu ssanyu jereere. Twalabyeko wali eri Big Eye naye yakuwaddeko wali eri akulaga nti yeetaaze. So balayika banyumirwa. Wabula akansanyudde, President Museveni afukamizza bazeeyi banne. Afukamizza bazeeyi banne abagabira kasente ka vidiyo akondoosa mukalaba. Zende we kuba egonza awo kubanga eri gy'ofukamiza omuzeeyi ow'emyaka gyo gyennyini. Ebbaasa erimu sente mmeka zino? Mukama Katonda. N'ekigambo kye saagala kukozesa because nze kulwanga ekinsawuningira bubi. Naye I think wano kigyawo. Abatamivu be basinga okikozesa nti omwavu afe oba omwavu wakufa. Really, tunulia mzeyo singaba dayi na mwaka sente nga fa mzee zikola bulungi nyente ziri walizi gata. Ya suwa mufu kamiza kabasa kamitualo etano. Wakilizo waga aneze basa. Ziri mwe mitualo onge etano kukumi. Sina chini nga ne mzee nyini tamaji sente ziri mu. Ye asababu sali kabasa leta. Naka kusimba. Bamu imbida muka imba. Kali mululimi wa alimu iguro lurengo. Anyere yetu. Wabi imanga mpenai. Nenga wetyo, treke wetu selu na kuruwa, kuna tubuzayi na kubiri, treke gweko, tugende kuchilatu, laweche chinadako. Sanga ndoza treke wenebe wedeko, bubuwe ni wana mkiza na kola consultation, because olizo kwe kanganga, singa mkiza na kola consultation, ama uli legali nzo waga kola idinga, aga mzei, sevo, na aga bubuwe ni. Olizo kwe kanganga bubuwe ni, akavali nze chitundu echisinga, obunene echa mzei. So kati wabanga aliko waka, ebugu muli kenderamu. Tova ku Bokati TV, nze sula senyo nga Jiti TV. Oli ku Bokati TV. Lero, enchia, neruli. Bokati TV.